Abakinjaagi b'okulufulayo Kaleerwe bakalambidde ne banyomola ekiragiro kya kkooti okutwala ente ezigambibwa okuba enzibe eziri mu lufula yaabwe. Kino kivudde ku mubiru Badru okuloopa ku poliisi ya Old Kampala ng'ategeeza nti ente ze zabbibwa omulaalo we mu Kisaka Terega ng'ayambibwako ssentebe w'ekyalo Ssemugenzi Kasule. Kawaka nasanga mukakukulu nga baga mukisa atunze ente ze ono yadduse ne ngamba ekyokkola kino enziruka ku poliisi erugala ne nzigula ofayiro. Nasanga no, ne mama w'omwana naye aguddewo fayiro amaze okulipotinga ku poliisi nti omwana atunze ente zaaki z'abandi. Ente zaali ssatu ezabbibwa okuva elungujja ne zireetebwa ku lufula e Kaleerwe era nga nannyinizo yajja mangu n'alawuna mu lufula eno n'asangamu ente ze. Kyokka Abakinjaagi ne bamukaayanya n'asalawo okugenda mu kkooti ya Mwanga tu bakole ku nsonga ze. Kkooti bebe egambye nti ente zino zikapalingibwe zigende ku poliisi etandike ebyayo nze kyenneetaaga kyokka nze nnoonya makubo g'amateeka malungi. Waiswa Grace avudde ku Old Kampala annyonnyodde engeri Abakinjaagi gye bamulemesezza okutwala ente zino. Bo Abakinjaagi bagaanye okukkiriza bino byonna nga bagamba nti basubula ente zino era ne bazisasula tewali nsonga lwaki zibaggibwako. Naye nga kye twagala bateekewo obwenkanya nti omusuubuzi n'ono yagamba nti nannyini nte kubanga ffe tugamba bannannyini nte baba omusuubuzi yabasasula kati batulage n'okulumirirwa kw'omusuubuzi ki kyalina okukola ensonga lwaki twabagambye mugende mukwate kyeyamaani. Mu buufu bwe bumu poliisi ebweyogerere eriko abantu babiri beekutte nge bateebereza okubba ente oluvannyuma lw'okusangibwa nga baliko ente ze batika ku mmotoka mu Kabira. Abakwate kuliko Kasifa Nabbanja, omutuuze w'e Buwampa ne Bashiru Mubiru ng'ono ddereeva mu bitundu by'e Kazinga nga bano kwatibwa basangiddwa mu Kabira akamwe Kazinga ebweyogerere mu ggombolola y'Ekira. Abakwate beegaanye eby'okubba ente nga Bashiru Mubiru agamba nti bampangisizza nga tamanyi nte ze yabadde atwala nti zaabadde nzibe. Mulwai lwakutaano ne bajja ekireka ne bampangisa ku ssaawa bbiri ez'okumakya ne bantwala wali kutukali ssaawa ssatu Sadaati ne Gulumi ne bampangisa okutukalipo ne badduka. Ye munne bwe babadde agamba nti bwe yasanze emmotoka eno ng'eriko ente n'abasaba bamutwaliko. Kituufu ekinkwasiza ku nsonga eno y'ente lwakuba bansanga mu mmotoka ate nga bali bambaga bange maa yali amukisa ogendebwako okusoma eddagala kati ne mbagamba balina lwakuna ne mbagamba mama ngambye nesoma eddagala ewaka kobo tofaayo tujagenda ffe n'olwokutaano nga tuva mu kusuubula saamanya obaza bubbi obaza ki nze mmanyi batugaba basuubuzi. Akuliyo okunoonyereza ku buzzi bw'emisango ku poliisi ebweyogerere Constance Nyirasenga ategeezezza nti okwata abantu bano kyaddiridde abatuuze okutemya ku poliisi nti waliwo abatikka ente mu Kabira nayo neeyanguwa. Nti waliwo ente ezibbibwa zibadde bakwese mu kibira ne tusitukirawo tufu twagenze okutuukayo mu kibira ente gyezire. Nyirasenga alabudde ba ssente abasse emikono ku mabaluwa agatambuza ente nga tebamaze na kutegeera bannannyinizo. Adrian Balibwanika ne Buyondo William be bakusakidde gulye ino ku Bukedde TV.